Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewaffe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Onaku nga bwegenda no Monday, sawa ziri 2 zennyini. Kwa konka gedda kikanya kuba okubuuza nko sedda kikanya okubabuuzaako n'endyoka ndabanno ebiddako. Olwaleero njagala muntagingire bannaddiini bonna. Njala video bagibeereko. Kubanga ekigwero gikyaliro njagala nga kyanjawulo era njagala buli muntu yina kimukwateko. Naawe atudde mu ddiiro lyo njagala weebuuze ekibuuzo kingenda okubuuza abantu bano bannaddiini mu kigwero gikyaliro. Kikkakateko okibuuze ofune answer ate weddemu. So no mwembala wakatuuka mulamusiza njagala tandika n'ekigwero gikyaleero. Ekigwero gikyaleero nno buli omu ogenda kiwulira bubwo naye ng'ate nga sinagenda ku kigwero njala muntagingire abasawo bonna abakolera mu ddwaliro ly'e Mulago ne mu referral hospitals zonna mu ggwanga. Yena shocking news zenjagala muwulize bulungi nnyo. Omanyi bulijjo mbaga ebintu bino nga mulowooza bintu byakusaaga. Njagala mmwe kennyini mwewulirireko bulungi nnyo mulyoke mutegeere kiki ekiri mu Uganda gye babaziba amaaso ne mutaba bulungi. Kyenjagala mulabe bulungi nnyo. Alright, kati njala tandika n'ekigwero gikyaleero. Ekigwero gikyaleero kyo njala tumira mwenna banyumira akamnyomero kana k'ekigwero gi nti mujje barako gye mutuusaako engalo kansubira nti muli bulungi nangedde bulungi. Alright, ekigwero gikyaleero nja kitandika bwete. Ensi gye tulimu ffenna gye tuyita Uganda newankubadde abamu twabinyiika mu nsuwa ne tusobola okweyongerayoko gye tusobola okufunira omuddo ogwa kiragala okuba tusobola okubeezaawo obulamu bwaffe ne famire zaffe wapo abooluganda bakola b'emikwano nga mu Uganda kigaanye ne tugaka tujjeko magulu meeru eno tuyiyeeko tulabe ensi ne tugireka naye twasigala n'omutima gwe nga tujagala kubanga bye tulaba eno bye twandiyagadde bikube mu Uganda. Naye ekizibu ekiri mu Uganda kiri ekizibu kimu kiriwo kiti nti tubadde ebbanga ddene nnyo nga tulimbibwa nga tukwekebwa okumanya ate amazima ne gafuuka ekizibu mu Uganda. Ate era amazima ne gafuuka ekizibu eri omwana w'omuddugavu. Omwana w'omuddugavu osibiddwa akatambaala okumala emyaka 8 oba 10 nga tomanyi lwaki oli muddugavu, tomanyi lwaki osibiddwa mu bwavu, tomanyi lwaki osibiddwa mu kaguli, lwaki gw'osalibwa emisango egy'ekisiru, lwaki gw'ottibwa notabaako ntuukoyo, notabaako kibuuzo kikubuuzibwa gunofa nga omuddugavu ena kufuba ekyo ekintu kukikulema. Kyekiri mu Uganda essaawa zino. Buli muntu yeekolera kyayagala kubanga okufa mu Uganda kati kiringa banagamba nti happy birthday to you ne kiggwa ekya tekiwedde ne mu Uganda bakitibwe kiri. Ekigambo kyengenda okwogera lwali kiriwo ekiti. Lwaki tugenda mu masinzizo naye ate bwe tufuluma amasinzizo gano ne tulabye okwogera amazima ge batuba batuwulidde mu kyaki? Lwaki mugenda mu masinzizo okutendereza Mukama Katonda gye tusuubira okwogerera amazima mu buli kintu kyonna ng'era omuntu yenna abazizza omusango ogwa naggomola okugenda okwetondera Mukama Katonda oba okwejjusa n'oyogera amazima na biki ebyaliwo. Naye mu Uganda lwaki amazima ate gafuuka ekizibu? Why do we attend churches or prayers when we fear to speak the truth? That is my question today in Ekigulalogy. Why do we attend churches or prayers when we fear to speak the truth? Kino kigenderi buli Munnayuganda yenna. Lwaki tugenda mu masinzizo ate okuva mu masinzizo ne tulabira okwogera amazima ne tugavaako? Kiki ekyatuuka ku Uganda? Eno message obaka njagala bugenda eri bannayuganda mwenna nga sawudde mu ddiini ki? Ekituufu kiri nti yessaawa twogera amazima. Ennyukuta A tugiyite A, ennyukuta B tugiyite B, ennyukuta Z tugiyite Z. Okusinga okwebuzaabuza ng'afukaanaaba. N'olw'ensonga eyo ngenda tandika n'ekigwero gikyaleero kuba saagala bamalira budde ng'asiikira omuseera ebinyeebwa so nga ate n'ebibisi gubikwavula. Mumpulira bulungi? Saagala bamalira budde ng'asiikira omuseera ebinyeebwa so nga ate n'ebibisi omuseera ogwo gubikavula. Ekivunulwa nti saagala bamalira budde ng'asiikira enkoko ebinyeebwa so nga ate n'ebibisi mwanattu ebyeyunira bulungi nnyo biyinza n'okuba nga bebigisinga okiwoomera. Ntandisa. Tuli mu Uganda eyaleero ng'omuntu asobola okufa ne tukweka amazima ne tutabuuza. Tuli mu Uganda ng'ebikolwa eby'obutemu ebyatisa bajjajjaffe mu nsiko ne bagenda okulwana okununula Uganda by'ebikolwa bimu ebiriwo essaawa zino nga n'abazzukulu ba Uganda n'abaana batandise okuwanga nk'okugenda mu nsi za Bulaaya okunoonya ekigulira amagala eddiba
n'okunoonya obuwaŋŋanguse mu nsi bajjajja bwe gye baayira omusaayi ne bakitaabwe nga mazima gatulemye okwogera. Bannaddiini n'abasajja bannabyabufuzi amazima ogoogera nga n'ofa lumu. Abasajja bajjajjaffe ne bakitaffe mu Katonda abattibwa mu mirembe gy'Amiini n'emirembe gy'ensavu n'enkyekanga baavanga ne boogera amazima ne bagoogera nti mazima okusinga bano abaleero kubanga omumpembe Yosef Tobasira mutano wa Kalekezi nsi yaleeta muzeeyi Zedde nsanga bisibe yabasiba akatambaala n'agamba nti bano abantu nno bateeka mu kaguli weesobola obbafundiza nga tewali ayogera era nga tewali ankuba ku mukono yakikola atya. Yaddira n'asooka gye buvuddeko ng'ajja atta bannaddiini yeebuzabuza ng'afukaana abo ati gonna mazzi so ng'ate wabeerawo enjawulo wakati w'omusulo n'amazzi. N'atandika okutta okuva ku luwumu nga gyabuzaabuza n'ajja ngatta mpaka olwayo nakati akyatta ne bye yasembeyo okutta ng'ensi ekiraba. Teri yali avuddeyo kuvumirwa kikola kya bannaddiini abattibwa mu Uganda nakati olwayo teriyo. Naye nga abasajja ba Katonda baali boogera ensonga ezisobola okutaasa eggwanga. Eggwanga Uganda mukyali abatwogera boogezi. Akaseera kajja kutuuka nga tuli mu mbeera ey'akafandali nga n'okwogera obugambo ekigamba abantu tebanneemulekeraawo ekintu ekigenda mu maaso nga kijja kuba kizibu so nga ate okugema kusinga okuwonya. Ebigambo bye njogera mujja biwulira ate mujja bitegeera bulungi nnyo. Essaawa zino bannaddiini Museveni yabatega akakojo. Olunaku lwe bakulonda nti oli gw'okulira essaza ly'Egindi Yoseeri tibahabulwa lutabayisirwa mutabani wa Kalekezi nsi yaleeta muzeeyi Zedde ng'akukwanga ebbaasa ey'ensimbi ebagiyita don't speak ng'akukwase emmotoka mpya kapyata ebagiyita don't mind with my business. Nkiwulira ebbaasa ebagiyita don't speak zip up your mouth then emmotoka bagiyita don't mind about my business. So kawabuziga gwo omuntu omukulu waaki Yoseeri bannaddiini buli muntu afuna ekifo ekinene asooka muwa bbaasa na mmotoka kiba kitegeeza gwe gwawadde enguzi tolina mandeeti wadde authority okwogera ku nsonga yonna enkya mu Uganda. Baluumu babeene kiwanuka bo okubatta baamala funa nsimbira mmotoka. Njala kubuuza gwe omusumba, njala kubuuza gwe faada, njala kubuuza gwe pasita. Ddiini ki gy'osoma ekukkiriza okulaba ebikolwa by'okutta abantu n'okugamba abantu nga bigenda mu maaso mu Uganda n'otula mu mmotoka n'ogabumbira n'otambula n'oddewuune webikka nga bana abantu bafa? Ddiini ki gy'osaba Katonda gy'ogaa nti Katonda gw'osinza ng'abaana abantu bali mu makomera teriwaddayo omusango? Ekitabo ekitukuvu kitugamba teri muntu alisalira muntu munne musango ku nsi. Naye nakyo ne mukireka abaana babeera mu makomera nga tebafunye adde fair trial oba okuwulizibwa ku nsonga zaabwe. Omusajja omukulu najja ku TV n'agamba twakutta abaana n'emmundu emu n'amasasi 37 nga mukwaddeko abaana 305. Naawe omukulu w'eddiini ojja ku makya n'ogenda n'osabisa emmisa n'owa n'obugaati n'osembeza n'ogenda enkya n'obika eggandula n'owebaka ng'ensi ebonaabona. Ensi bwe neegwamu akatabanko gw'ogenda okubuuzibwa ebibuuzo bino. Gwe munnabyabufuzi ali mu kulya emitwalo 10 milioni 5 otandika okwogera olujapaani ng'abaana bali mu kufa kitegeeza nti ogenda kubeera accountable for all these crimes against humanity in Uganda. Ate era nawe ojja kukomekeza ng'ogenze muki ng'ogenze mu kkomera kubanga mulina okudda mu bibuuzo bino. Kiki ekibatwala mu makereziya ne mu makanisa nga temusobola kwogera mazima? Nze ali mu kwogera mazima ne bannange essaawa zino tuli mu kubundabunda n'okufuluma enju kizibu n'okulisa famire zaffe kizibu. Si lwakuba tetulina byakkola tubirina olw'okuba nti buli omu baamuteeka omugaati mu kamwa temukyasobola kwogera ku nsonga zino. Essaawa zino omuti gwa sabulu gwa nusu 8 lita y'amafuta gwa nusu 6. School fees abasomeranga emitwalo 10 basomera milioni 2.5 omwezi oyingiza setemeka. Lwaki muyingira amakyaki nga mutya okwogera amazima? Lwaki bannaddiini muyimirira ku bituuti ne mubuulira nga bye mubuulira tebikwatagana ddiini, tebikwatagana na buyinza bwa Katonda bwe yawawa? Ne mutandika okubuzaabuza abantu buli mwaka siriki kubanga babawa embuzi. Ebbaasa bagiyita don't talk zip up your mouth. Emmotoka bagiyita don't mind about my business. It's system ya 7. That's why no one is coming out to condemn all the activities or the brutal activities of killing and kidnapping Ugandans amongst the religious leaders in Uganda. This must stop.
tojja kumuli agenda kuwabirabo mu kanisa nga waliwo essaawa zino ali ku miggo, waliwo essaawa zino asibiddwa amatafaali ku buli maabwe. Tojja kumuli agenda mu kanisa ng'omwana bamuziisa alaba. Tojja kungamba agenda mu kanisa nga bannabyabufuzi essaawa zino basigawo baabawo obutwa nga balwanira bulamu bwabwe. Si kye tulimu. Mulekeraawo okulya mu nsi yammwe olukwe. So nno ekigula luggi nkimaliriza olwaleero. Mukama babeere amazima googerwe. Yogera amazima ofe ng'oli muzira. Bannaddiini bannayuganda bangi waliyo eggulu. Nkiddamu. Bwe mbamanyi ng'ekituufu waliyo eggulu, musituke mwogere. Okujja nga mukimanyi teri ggulu, then mwogere ebyobulimba ng'ozeebuze ensi. Nkiddamu. Teri munnaddiini ng'ali mu Uganda adda mu mulyango gwa ggulu, taliyo. Teriyo munnabyabufuzi mu Uganda nga tasobola kwogera mazima adda mu mulyango gwa ggulu. Kyofuna abasimba baga nti bannaddiini abasinga obungi temugenda kula ku mulyango gwa ggulu. Ate ffe ndiga, ffe tuyinza okula mu mulyango gwa ggulu. Nkiddamu with authority. Teri munnaddiini mu Uganda agenda kula mu mulyango gwa ggulu. Teri munnabyabufuzi mu Uganda atayogerera kulwanira abantu agenda kula mu mulyango gwa ggulu. Ffe ate ndiga ensibona naffe tugenda okula mu mulyango gwa ggulu. Kubanga we are innocent, we know nothing. You say, hope you copy this information. Stop killing Ugandans and stop torturing Ugandans. Enough is enough. In 1986, you waged a war against the previous governments because you claim those governments they used to torture and kill and kidnap Ugandans. What are you doing right now? You are doing the same. We are going to use the same methods you opt for so that we liberate our nation. If not so, otherwise change your tactics before it's too late. Kyekibadde kigwalo gikyalero, Mukama abakingirize musobole okulya video eno bulungi nnyo. Ngenda tandika video eno bulungi nnyo. Era video etandise ekigwalo gikikomyawo. Njala mutagira abantu bano wamanga. Yoseri tebahabula otabasika mutano wakarekeza ensi yaleta muzayizedde ensanga bisibe. Ku video kuno nkwagalako. Njagalako Janet Kembabazi, Mama Assassin. Njagalako Audrey Lwabogo, the night dancer, omusiza atunda ebiwoolo n'ensigo. Njagalako Muhozi Kanyerupama, the baby assassin. Njagalako eyayita Jerusalem Sarakwanda naho George, the mafia. Njagalako n'abaana bamwe babeere ku video eno. Kati video etandise. So can't see them what they go on. Alright. Video etandise. Nga video ntanatandika kansooke mbazanyira video gye nabazanyira ku recently kwemba ntandikira olugero lwaleero musooke muteeka kasensi. No video mugijjukira. Abantu babasuura bareze mirambo bakisuura busuuzi bengera bagisuura bagirese misana bagisuure mirambo mingi bagirese ku motoka rengera kiriyembarara. Banyayuganda twagala tuyambibwe Banyayuganda mutuyambe Banyayuganda mutudukire Bannayuganda. Sigenda gimalayo. Ntandika video yange bulungi nnyo. Nga sinatandika video yange bulungi nnyo, njagala nsooke nfune wano dakiika emu bbiri mala okuteeka ku nsonga zino maaso. Okusookera njagala kutumira Bannayuganda mwenna n'embebaza omulimu gwe mukola. Muggulewo Twitter account mu buli kadde. Kozesa essimu yo eyabuyonjo. Genda ku mutimbagano gulawo kibanja ku Twitter account. Otandika okwogera ku nsonga eziruma ensi yo. Ya bwerere si ya nsimbi. Kozesa embizizo. Kozesa obwongo bwo. Kozesa amaaso go. Kozesa ebintu byolaba okutandika okukonda emigero ebikulu bigenda mu maaso mu Uganda. Ekyo kimu. Mugobere emitimbagano ekyalimu empeka emera. Ekyo kyakubiri. Ekyokusatu. Njagala bebaza nnyo mwenna Bannayuganda
abasobodde okulwana olutalo n'abakyalulwana okulaba nga tufuna obwetwaze mu nsi yaffe Uganda n'okukyusa obuvuna obuyinza mu ngeri esoboka kubanga tukyayogera naye ate waliwo enjinza okuddawo nga tukyasobola kwogera nga wakiyita vuba wompitewo njagala bebaza nnyo abalwanyi olutalo okulaba nti tujja envunza mu kibondo gye badde yeekwese okutuuka lwevuddeyo neeraga nti ntuufu mwebali nnyo mwebalire ddala era njagala bagategeeza mu butongole sekadaama nkiddamu sekadaama wa DP temuddamu muyita Senkaggale ono ye sekadaama wa DP wetwogerera essaawa zino avuddeyo busimbaalaala ng'omusezi agula Siyani nti ngenda kulira ku bantu bange nti ayingidde ekibiina kya National Robbers Movement omwami ono ekyamuleeta nakibanyonnyola dda nnyo era nenkibabuulira lwakuba nti abadde abulako ku kimu okumwatulira ategeezebwe ensi emutegeere kikyali sekadaama wa DP omugenzi Nobert Mawowe munange avudde olwaliro n'ategeeza nti butereevu akolagana n'ekibiina kya National Robbers Movement kitegeeza ki mwenna baganda bange mwenna bakyalimu empeka emera nga mwagala enkyukakyuka n'okuyamba eggwanga Uganda mbasaba musuuleewo ebikola ng'obudde bukyali munoonyeeko ebibanja ewala ekibiina kya Democratic Party ekyabajjajjaffe ekyatandikibwawo essaawa zino tukyogera tekikyaliwo mukirabanga ekiriwo tekikyaliwo ngenda kuba omulango gutakungula mwenna baagala kye munoonyeeko ebibanja ewalala ng'obudde bukyali ekibiina kyagenze ng'ekya UPC bwe kyagenda ng'ebiro byagenda ye kennyini anaatera nayo okunyuka ye kennyini Joseph Bahura yagamba nti tunaatuukira mu 2021 wajja kuba tewakyaliwo ekibiina kya byabufuzi kimuvuganya yali akimanyi bulungi nnyo nengamba kyekwese ng'owetulwabika kubanga tutegeera liiso kiri akutemyako nti gundi yafudde ng'alikoze waati nga beebuzaabuza nga bafuka n'abaana ekitegeeza gonna agaggudde memba omutongole wa National Robbers Movement sekadaama wa DP Nobert Mawowe mwebale kulwana lutalo namugjayo kati tutegeera ne bw'anaalwana kyalwanira tukimanyi ate nabagamba nti omwami ono alina obulwadde bwa rabies mbwe eboggola alina okuboggola buli ayitawo ate nabagamba yayiikako Windows yatwagende nayo yayiika Windows kati tusobola kwajunga na musajja yayiika Windows ng'alinamu obulwadde bwa rabies mutwe nga mbwe gyeboggola katujijje mu butongole tugitegedde wajeri tukole bira tugende mu maaso tumuwa budde njagadde bategeeza butongole saagala abantu batategedde afudde kiwedde avudde mu kibiina nga bwe yakitundayo kiwedde mbawa amagezi buli akyali mu kibiina ekyo funa ekibanja wala nga obudde bukyali otherwise awuvuddewo ngenze ku information yandeese erwa nzisengalo nye n'emikwano gyange ffenna bwe tukola ku social media kuno naddala ku platform zino eza social media okusingira ddala ku bwenyi bw'ekitabo kuno nga tubategeeza entakera nti eggwanga Uganda liri matankale ng'era empale zaayo seeti bahabula tabasome mutano wa kalekyezi ensi yaleeta muzeyizedde ensanga bisibe ne tubagamba nti ensimbi zimwekubya mpi era takyasobola kufuna nsimbi okujjako okutunda ebintu ebiri mu Uganda n'okubyeguza basobola okufuna ensimbi okuziddukanya gavumenti etakyaliwo kubanga twalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze afuga eggwanga Uganda akakiiko ka Parliament akanoonyereza ku mivuyo bitongole bya gavumenti kale katandise okusima n'okutinkuula eddwaliro mulago biki ebikolebwayo n'emiranga gitukuba kuno egitakungula okunoonyereza kwani agula amawoolo n'agatunda ne tujja lunye nga tubyogera nti omutabani omukulu ewassa muwala wa Museveni gwe tuyita Odrek Lwabogo the Night Dancer omusezi atunda ebiwowoolo ye nannyini bizinesi eno munnange kivudde lunye era ng'omusezi agula essowaani nti ngenda kulira ku bantu bange ndekyabika akavuyo akali emulagaani akamanyi mwakawulidde ku kana akavuyo sikaki mbu sikaki diru yayiise diru eyiika etya nzize mbasomesa ebintu bino nti ebiwowoolo ebibumba ensigo bitundibwa okubijja mu bannayuganda ababagudde ku akiside n'abala abawambibwa nga mulowooza nsaaka luluno ndibaleetedde muluwulire bulungi nnyo kwata olupapula n'ekkalaamu munnange nabagamba mu biseera biri ebya ssenyiga 19 lumima mawuggwe nti era omulimu guno gwalingayo nga buli muntu agenda mu akasenge akalimu abasajja ba SFC toona newankubadde nti obeera n'ebitundu 9 okuwona nga bajja kutta lwaki bakuggyeko amawoolo bagatunde kyetuyita black market kati kyetugenda mu maaso kiki oyo omusajja abadde akulira eddwaliro ly'emulago munnange tabayombesa dubba ku byempi be bamu ku bamafiya abali mu gavumenti yeyose lutabasira mutano wa kalekezi enkaya embalirira n'engabana yaleese obuzibu etya omukulu ono bukyanga atandika kukulira ddwaliro lino emivuyo mingi egibaddeyo naye olwokuba nti abadde afuna ensimbi ez'ekyoja mu miro okuva mu Edward Lwabogo ne Fasi Family okutuusa lwe yakuttemu n'akwata mu nsawo ennene okujjamu ekibula emagala eddira awotalo lwavudde ate ndoza n'agaana okuwa amaganjo
abamanyi oluyaye amaganjo ndowooza era yeringanga endobolo oba kimu kya 10 ku ssente ziba zibbiddwa wano wavudde ekizibu ekyamuleetedde okuba nti bamusindikidde abatamanya ngamba okuva mu parliament okuva mu state house jukira state house bagiteekamu ekibiina ekinoonyereza ku buli bw'enguzi so nga ate obuli bw'enguzi busibukira ddala mu hola house nkiddamu atamanyi hola house mwe muyita state house eri tekyali state house yafuuka hola house ennyumba ey'ekibi ekisikire era ennyumba ey'entiisa hola house munanga basindika abasajja ba SFC okuva mu hola house mbwa abakwatisa corruption okujja okukwata Entono akola eddwaliro ly'omu Bulago kumbe omuzannyo gwabwe gwadde uyise nga baagala kukola kye tuyita cover up okujjawo ebintu bino byonna bwetwogerera essaawa zino ebibuuzo byadde bibuuzibwa ani akulira Mulago abantu battibwa ensigo zitundibwa ani abirimu oyo omusajja abadde ali kulira boss gwe bayita byalugaba munnange y'omu kakabinja kaba mafia akakuvuga eggwanga lino nenga bo bamuteeka mu section yakuba nti ali mu ddwaliro ly'e Mulago bwetwogerera essaawa zino omwami ono yateereddwa naye tugamba nti bantu bameka bakwatiddwa ku misango gy'obukumpanya ne bateerwa tekikuwa kyebuuzo nti ono bamutadde ngaani ekituufu kiri nti bayagadde okuzibikiza olwokuba nti bamukutte yabadde naye agenda kutandika okuyiwa bwino omukakkali ku nsonga ezigenda maaso mu kutunda ebiwoowolo by'abantu omukulu ono Odrek Lwabogo the night dancer bwe yategedde nti omusajja ono ayinza okuvaayo n'ayasaamirira ng'akagiga kakalu ku mudaala n'agamba bamute era n'amuta bulungi nnyo amannya baagabalaze abuuza akwata anaamutwala anaamusiba wepona anaamuteekako emisango n'okumujjeereza bonna bava mu kamanyiro ke kamu konna kababbi bafuge ababbi eggwanga okubula oddijjamu engoye n'odduka namyo omwezi guleme kwaka bwetwogerera essaawa zino omwami ono ali bali butaala naye ng'abalala bonna abasinga obungi abaali bakwatibwa bonna baasiibwa ku misango gy'obukenuzi munnange diiru yabadde etya bizinensi eno ey'okutunda amawowoolo e Mulago ebadde etya era etambula etya tunula bulungi weetegereze bizinensi eno eya body organs gye batunda katale akaddugavu nababonyonyola engeri gye babafunamu engeri gye bakwatamu n'engeri gye babattamu eno bizinensi eddukanyizibwa first family muno mwe muliyo sente bahabula tabasiro ntono wakalekeze mukyala we Janet Kimbabazi mama Sassini mukodomi wa Odrek Lwabogo the night dancer ne mubeeramu n'abantu bangi nnyo abalya ku ssente zino mwe muli n'abapoliisi ab'amaanyi mu ggwanga wepo ne bannamawulire ab'amaanyi abakola ebintu bino bizinensi eno omuntu agiwomyemu omutwe omukulu ye Odrek Lwabogo era Dr. Byaruhango ono abadde amanyi bizinensi eno nga bw'etambula ne bwe twogerera nti Dr. Byaruhango ono yabadde abeera nga supervisor mu kutambuza bizinensi n'okuba nti ebintu bitambula bulungi kati bano bafunye obutakkaanya era buli kimu ne kiba nga kyasajjuse ekisinga okwewuunyisa Dr. Dana Atwine ono yalonda era n'alonda bali bagenda okukola mu bifo byonna era ddiiru zino zonna tubadde bakwata Dr. Byaruhango ono alina Byarugaba alina okukwatibwa Dr. Atwine alina okukwatibwa Odrek Lwabogo naye alina okukwatibwa kubanga bano beba active members era nga balina n'ekibinja ky'abasajja ba Pakistan abawangale mu ggwanga eya Uganda abaddukanya bizinensi eno ne first family okukola emirimu gino nga wammanga ekigenda maaso tugenze maaso abantu abaddukanya bizinensi eno mu referral hospitals zonna mu Uganda bebaluwa mu wammanga era bizinensi eno etambula bulungi nnyo nga headquarters zaayo zibadde Mulago mu ddwaliro ekkulu naye mbajjukiza nti eddwaliro nino ekkulu erya Mulago lyali abannayuganda era twalina n'eŋŋombo egamba nti bw'oba oyagala ebintu ebibiro genda e Mulago eŋŋombo mukyayijjukira nkijjukira bwe mba mukyajjukira obwongo bwamwe twalina eŋŋombo egamba nti bw'oba oyagala ebintu eby'obwerere genda e Mulago. For those who don't understand Uganda, previously as we Ugandans, we used to tell people who ask 3 things that if you need 3 things, just go to Mulago Hospital. Previously we used to say like that, but as we speak right now, the hospital was sold to foreign investors, but on the cost of the taxpayers' money. Tugenze maaso. Abantu bano wammanga baddukanya ebintu bino. Tugenze abantu abadde ba immediately controllers aba controlling ekintu kino era essaawa zino nga bali mu kudduka bwe bate badduse bagenda batta kubanga bakimanyi nti bagenda kwasanguza ebyama bino bano bantu bano wammanga era bwe boolina gwomanyiiko njagala otemutegeeze ng'obudde bukyali either abinyiika mu nsuwa oba alindiri okufa kwe nga nena bwe gisimufungize muno mwe muli Dr. John Sebuufu amanya mpulya ga kisajja Kiganda nejjukira omusajja Roddy Freddy Sebatta yayimbako akayimba ke yagamba nti Obuganda
bufunye embaliga olw'abantu abefudde Abaganda n'okwetuma amannya ag'Ekiganda naye bw'omubuuza atambule ng'Omuganda kizibu nnyo ajja kukwama bukwami atandika okusitama so ng'ate okutambula ku mulemye. Omu ku bo ye Dr. John Sebuufu. Omuntu yenna ng'oli wa Luganda na mikono mikwano ng'omanyi Dr. John Sebuufu y'omu ku bantu abadde batunda ensigo, ebibumba, ebiwowolo by'abaana Bannayuganda nga bitunda mu ddwaliro e Mulago. Kuliko Moses Mukiibi. Dr. Moses Mukiibi y'omu ku kabinja ako akabadde kaddukanya bizinensi eno e Mulago. Kuliko kuliko Dr. Sekadde. Dr. Sekadde ono y'omu ku kabinja ako wepo ne Dr. Byamugisha. Ne Dr. Byamugisha. Dr. Byamugisha ono mukyala yabadde naye addukanya bantu bana abadde baddukanya kaddiiro kano ak'okutunda on behalf of Odrek Lwabogo. Dr. Byamugisha ono mukyala be bantu nkabaddemu amanyagano. Kuliko John Sebuufu, Moses Mukiibi, Sekidde, Dr. Sekidde ne Dr. Byamugisha. Bibadde baddukanya business eno on behalf of the night dancer Odrek Lwabogo. Era business eno ebadde etambuzibwa abantu 6 bo bano nga ba foreign agents nga bano ba international ba Pakistan internationals bano nga basulira ddala kumpi ne flats badada sula naria mu flats eziranye Shoprite oba opposite Shoprite bije badde basula bana Pakistani omukaga abadde badiringa mu body organism ntidda bulungi nnyo. Amawolo g'abaana Bannayuganda abadde batundibwa badde gatundibwa abasajja ba Pakistan nga bano be bajja mu Uganda ku orders za Odrek Lwabogo nga bakolagana ne Odrek Lwabogo ne basobola bemenyo waggulu okulira nga basula mu flat zennalia okulira na Shoprite gye badde basula era nga kati bayinza okuba bakyaliyo oba bwe nayogera bino bayinza okuba nga badduse nkyagenda maaso. Era gurupu eno erina n'abantu abala ab'ekyama abadde bakola omulimu guno muwulire bulungi nnyo. Ba co-workers or ba co-partner in crime or in this business of body organs, mwe mulina akabinja kabavubuka ke bayita big boys oba big money boys. Akabinja kano kasula bowa okumpi na wali wagenda okuzimbibwa eddwaliro ery'empewo ensimbi ezaalibwa ezaala omusajja omugwira eyabula nazo yali atonda bibajja Dubai naye n'ayitaawo nga olumbe oluma omukadde kubanga lumenya mu jjenje kalu tewaba muntu abasigaddewo. Akabinja kano akaba big boys kavuga emmotoka empya kapyata ezebbeeyi omuli Range Rover mpenkoni omuli zino zisubaru ne balyoka bali ensimbi ng'ate teri muntu abakwata ku mukono. Abaami bano ensimbi bazirya mu bbaala y'omwami gwe bayita bali y'omunsi minisita ebbaala eno eri ku Winton Road. Kati mwenna abaana abo bowala mumpulirize bulungi nnyo. Kano kalowoozo ng'omuzadde. Tukimanyi embeera mu Uganda yakafandali ng'eddali obukadde. Naye tolya gi kwesuya muwula. Manyi mwagala ssente, mwagala okulabika obulungi. Naye ensimbi tezijja zityo nga kibunoomu. Ensimbi za kunoonya era za kutabakanira. Ne baana bawala mugufudde mugano ng'ogw'enswa nti buli ayagala ensimbi olina kukola bintu bikujjamu bwesige na kutegeera. Munnange ensimbi gye zikoma okuba ezokkakeeka zibeeramu consequences oba zibeeramu ebirumira bingi nnyo. Baana bawala ngenda balabula olwaleero. Omusajja gwolaba ng'avuga Range Rover, avuga BMW, avuga Mercedes, avuga GT oba avuga empenkoni. Sooka omanye omusajja ono y'ani, akola mulimu ki, ewaabwe y'ani. Naye olw'okuba nti mwe mugwa amatu ng'embuzi eweta ekitooke, olw'okuba nti mulaba omusajja alina essimu ya bbeeyi, alina emmotoka ya bbeeyi, n'oteebuuza ebintu bino yabifuna batya. Akabinja kano nno ke kamu ku bubinja obukola kye tuyita camouflage okuba nti bufuna kye tuyita match mu Kampala wonna ne mu Uganda. Odrek Lwabogo ne State House ng'era aba state agent abasinga obungi bwe batambula mu motoka ez'ebbeeyi zi Range Rover naye ng'omubuuza kaadi yo tajja gikubuulira nga n'ennyumba mwasula y'amatirivu n'erimu buli kimu. Kumbe omulenzi ono babalenzi bano ba agent ba USET babalota basana mutano wakalekezi ba agent ba Odrek Lwabogo ne family mu business eno. Omulimu gwabwe guki guno. Bano bambala ne banekaanekana
nolowooza nti ono bw'aba takola mu nnyonyi ate kubanga akola mu World Bank kumbe be banaavuka bayita ba smart wire linda kigweyo ono kikugambe edda abavubuka bano munnange mu nnyambala yaabwe n'enfuna ya ssente n'envuga y'emmotoka tereka mwana muwala nga tagudde matu ng'embuzi ewete ekkoona kuba embuzi bwe wewete ekkoona n'okutu kuno okwewunzikirako bulungi nnyo ogenda okukulira nkutomedde ebisanja kumbe olwo embuzi eba eweta abaana abawala nga baagala ebyobwerere bagwa mangu amatu olwokuba mutuuziza mmotoka ebuunya obuwoowo n'agamba ntuuse mu ggulu ate ng'ekituufu aba atuuse mu ggulu kubanga singa afuuka mu maaki gye baagala wallaayo oba ogenda okulaba ku bajjajjaabo abaakusookayo tutandise bwe tuti era kambaddeyo katono nnyo wano nti akabinja k'abavubuka bano be bayita ba big boys oba bakayita big money boys kano akabinja kabeera lubowa okulya ne wali wagenda okuzimbibwa eddwaliro eddene ensimbi ezaaliibwa akabinja kano kalina ensimbi zetutogananga bukolwa bavuga emmotoka ez'ebbeeyi naye nga bwombuuza kaadi eyo tajja gikubulya bano batera nnyo okubeera mu bbaala ya minisita bali omu nsi eri ku Dewington Street oba ku Dewington Road mu bbaala eyo era ebbaala eno ebeeramu abantu banene nnyo abaginyweramu era n'abaana ababeeramu abaana bawala abasinga obungi nabo baba batunulanga emunyenye eyaka emisana tugenze mu maaso omulimu gw'abano kiki era Odrek yabatuma mulimu ki ebiseera bisinga bagamba nti okubojjerera ku kiswa ekimu tekyazanswa olina okubojjerera ku biswa bisingawo so bwe bategeera nti tubakubye mu accident mu biki byonna ne basala okukola obukodyo obulabu bw'okusikiriza tetuyita akasenda baguzi oba akazenda bazaana munnange nno terubalusa nga basajja bano bakola program bakola programu eno okuba nti bagenda kufuna batya abantu baagala okukwasa babateeke mu kazannyo kano munnange abalenzi bano be bamanaginga bizinesi eno kulwa olulere ku lwaboogo bagikola batya misioni yaabwe yakufuna abawala abalungi bakaalaala nga bano babasuubiza omukwano ogw'ekimmemmette ogusinga n'ogwali mu Titanic munaye baga munaye kwagala nnyo mpaka ng'ennyanja Victoria weeneekalira naye nga yali ekaliddeko ddi okuggyako ebidiba bimukampala nga nabyo tebikalira kubanga buli nkuba lwetonnya toyireti zonna nga bazita zisigala zikulukuta mwaka ku mwaka abawala bano olw'okuba nti babalabye ku ndaba ku ki munaye nga bagwa amatu ekivaamu ng'omulenzi amusuubiza ngenda kuwasa amututte mu maka ge amuliisizza amunywesezza nga n'ebiwojjolo byewuuba wiiki emu wiiki bbiri ekivaamu ng'omulenzi agamba nsiimye munna engeri gye nsiimye kati njagala tugende batukebere omusaayi mwana mulanga nti aliko sure deal era nga yakkiriza bagende bamukebera omusaayi mu kukebera omusaayi guno gye bakutwala ye already dokita abajaali dokita ekyokukola abakimanyi munnange omulenzi yasooka nga bamuggyako omusaayi bagumuggyako bate bagumuggyeko saagala kulimba omuwala gw'osembayo okuwa ekituufu nti oli mu kifo kituufu oli asembyeyo munnange omulenzi oluvayo nga guweesoga kasenge bakuggyako musaayi omusaayi okukuggyako omulenzi aga nti atujja kudda tukimereza siza fe badokita ajja tubuulira edda gye bujjako munnange tuluba busa nga bagenda omulenzi wayitawo ebbanga ttono nnyo oba nnaku oba ssanga mukubira muga nti omuntu gw'oleese y'omu ku bantu be twagala amakingira ddala bulungi ebyetaago by'omuntu gwe twagala okuba nti ono asaddaakibwa agibwemu ebiwoowoolo munnange omulenzi kyakola bw'amala okufuna nti ino perfect match nga omukwana ayongeza mu jjiya era ng'omwenge mugunywa mpaka lw'oguyita enwa mpaka oba embwa lw'ogiyita enwa naye nga lw'ogiyisa enwa lw'oyinza okuba nga lw'osembyeyo oyinza okugunywa n'akuwa buli ky'oyagala nokuba olunaku ayinza okugulira akamotoka n'okavugamu naye nga lunaku olw'osembyeyo okavugamu ekitegeeza bw'onywa n'otamiruka bagenda kuyola kiwedde nga batwala ku saddaaka munnange batwala okusaddaaka era emirambo gino gye batwala gyennyini bagisuula y'ensonga lwaki nti abaana bangi badde basuuliddwa n'emirambo mingi gisuuliddwa mu bitundu eby'enjawulo era vidiyo eno gye mbalaze gino emirambo tomulowooza nti bateekayo nte oba bateekayo bintu bagina emirambo gy'abaana ye sitole gye mbanyumiza entuufu ku kiki ekyavuddeko akatabanguko emulago vidiyo eriwangi baddiremu ye gwe vidiyo gwoli luddawa kimene nafunye abayimitani tulakoma yiino ekiriimbalala nengeri ekiriimbalala abantu babasuura baleese emirambo bakisuura busuuzi abaagala emmotoka ez'ebbeeyi abanywa ne mutamuulukuka omwagala byabwereere bebamu ku baana abawala emirambo mingi bagireese ku motoka sijja kulwawo ngenze mu maaso
mukitegedde bulungi tugenze maaso business eno etambuzibwa ani ba DPC abasinga obungi mu Uganda business bakimanyiko bulungi nga ne bokuba simba kutaase bajja kugamba okubyerongo namba oba sina kindigiza kedda abapolisi bali ku police tebamala kumbe omukyala mama assassin Janet Kebabazi yomu ku bantu abalina omukono mu business eno olwokuba nti ensimbi zibe ku BMP ate nga balaba ssente zino zangu wamangu okujja olwokuba bangu bakufuna nnyo betuyita abantu abalina okugwa mu kiti kino mwe muli Audrey Lwabogo the night dancer omusajja yefudde ekizibu okulya banna Uganda gyobera lyamberenge Patience mukyala we kenyini na business eno mwali mulimu Muganda we Natasha na business eno mwali Yoseti Baharo tabasika mtano wakati chezensi ya leta mzaizi ensanga bisibe mwali bwepo ne muhozi kanyirugaba uno business naye ajimanyi bulungi no tugenze maaso wetwogerere essaawa zino badokita bonna bemmenye waggulu awo bagenda kubanga bagibwawo nga linda kugisimufungize olw'ensonga nti mwe kyemwawulire ku mawulire kyadde kituuza naye kiri munda muli kitokota si kisaanikire ndowooza omuntu bwaga nti kitokota si kisaanikire oba okitegeera bulungi nnyo owulidde munnange badokita bemmenye waggulu wali wetwogerere essaawa zino we batabinyika mu nsuwa mujja kuwulira nga batandise batugumbula omu ku omu olw'ensonga ekintu kyayabise mwe kyemwabalabirize ku mawulire kyadde kituuza naye kiri munda muli kitokota si kisaanikire olw'ensonga nti ekintu kyayabise nkiddamu badokita b'ensomyi waggulu wali abana n'abala bali mu kudduka wetwogerere essaawa zino batabinyika mu nsuwa bagenda kubatugibwa omu ku omu kubanga Audrey Lwabogo the night dancer si munyiivu munyiikaavu abala ba firimu gye bayita Tears of the Sun mwaliwo abasajja babiri bakaddugala nga muyita munyiikaavu omu nga butwakaavu ye Audrey Lwabogo ne ssezaalawe ne nazaalawe olw'okuba nti ekintu kyabaluse ensi yategedde nti bano si baseze balwadde bali mu kulya buli bantu ng'abatundamu ebiwowoolo kuva ddi nga twetta tugenze maaso abasawo abo okusinza ku information gyenfunye nti bano bagenda kuba banoonyezebwa drones ezigenda okubatwala nabo batta nga nenda bugisimufungize olw'ensonga nti First Family emanyi nti essaawa yonna kayinza okuba nga kaabi kaakaabwe ne kaggwamu kati nno ekisinga okunyiiza abaana bano bonna basinga obungi olumala okuttibwa abamu basuulibwa mu asidi abali mirambo gyabwe ne gisuulibwa mu bitundu ebirala omuli ebitundu nga Lwampala Ntuusi omuli ebitundu by'amaserengeta ga Uganda gye tuyita Western Side omuli Ntuŋŋaamo ne Ibanda mwe basuula abaana bano baziika nga tebaliiko wadde bantu bwe bali basanga nti omwana wange namuziika wano kumbe bano abasajja bali mu bizinensi kati tugenze maaso eyo video ewedde ey'emulago tebabalimbalimba tuli bamukutirwa corruption lwaki no the business went wrong. The body organ harvest business is erupting very soon. And this is 100% true information I'm giving out. Tugenze maaso. Akanyomero k'ebiwowoolo emitima n'ensigo namwe baana bawala abagala ebyendola video yammwe ekomyawo ngenze ku video information endala ntandise bwentera wetwogerera essaawa zino waliwo enteekateeka namutayiika v'omwange egenda maaso abajjukira obulungi wiiki etukubye emabega mwalabyeko eyeyita omusajja wa Katonda Wilson Bugembe ng'agenze okukyalira mama Sadolingi oba mama Lususu omukyala gwe bayita Deputy Speaker Anita Amongi mbu amubuuzeeko era banyumyemu emboozi era amusabire kino kyalokedde mu mawulire ne mulaba omusajja nga yeewombeese ng'essajja nga kino kyalokedde mu mawulire bwe mwalabye Pastor Bugembe nga yeewombeese nga omuwulu abikkula ku mawolu gy'obeera nti yalese agavumbise omanye omuvubuka oyo mu kwekomafula gye n'okuwa stage nga talina yamukwatira nsawo nabagamba okubaleta information y'omuvubuka ono nali namwesonyiwa naye okusinziira nti yeeyita musumba ng'akola ebintu ebitakwatagana ddiini mugundi ngenda kuddamu nsireyo nkola investigation throughout nja kujja nkwalye Bugembe nkuwaningidde ebbanga ddene nnyo nga towulira wavaayo n'oluyimba nti famire yo Katonda famire yo yatwala siriimu yona neggogo n'osigalayo era naawe na siriimu mukulu tovangayo ku myaka gy'olina n'okola kye tuyita blood test n'oteeka results ku mutimbagano wa pamamenti wena siriimu
Tovanga yo chiko. Tovanga yo kiraga wantu wonna nti wakolako blood test oba okwebera omusenyi we blood wa Syria. Nina drone yange jengendo okuddamu okusindika Masaka edemu empa information about you. Kuba nasemba yokola investigations about you. I was informed that the whole story you gave it to the public was false. It was a well-cooked information about your lifestyle or your history. You lied to the nation that you are affected with HIV. It was a false information. And you are hiding a lot of history about you. And people, they should know the reason as to why you are not married at your age. There is a secret behind you. And you should let the public, why are you not married at that age? You have each and everything in your hand or at your disposal, but you are not married. You need to explain to the public as to why. Because in the modern society, a person of your caliber, you are supposed to be married. Because you must be an example to the people you lead in prayers. Any other sectors. But mister, you are not married, but you attend the prayers, you preach the word of God to the married couples. So how dare you cancel the married couples when you are not married? There are so many questions surrounding around you, but we don't have answers. Please go slow with this mission you were given last week. Here's a mass. Ekyatutte omwami ono eyita pasta. Kumbe naye omwatunuliranga ataliiwo. Niyebuzaabuzanga afukaana aba mukwewombekange salambwa. Kumbe musajja muzibu nnyo ng'enjala eruma ekiro kubanga mujjukire enjala bwekuluma ekiro ng'ennyumba teriimu gaasi ng'olina kkuma sigiri ekuluma ate nga tolinawo mukazi ne wejjusa ekitakuwasisa mukazi. Omwami ono ekyamututte yabadde ensonga bweti kanjibagire obulungi nnyo busimba alaala mugitegeere. Munnange nga bwe nabagamba nti bannayuganda ffenna bwe tudda mu kyenkyukakyuka n'okwagala eggwanga lyaffe ffenna tuli basiraamu. Omusiraamu omuziro gw'omukulu takwatagana munaabagookya oba gye tuyita embizzi. Munnange Yosete Basera otano akarekezi ensi yaleeta muzeyizedde emyaka gimuwubidde akalwero nga ne pulesa zimulimbuli maawa essaawa yonna alaba omugaati guyiika. Ekituufu kiri nti abatamanyi byabufuzi ebintu bino bijja babulira obuzibu okutegeera naye ng'omusajja akimanyi teyawangula ebyo nze mbibagamba. Era nga abasajja bamukako okubeerawo ye yandibadde yabennyika dda mu nsuwa kubanga alina ensimbi ez'okulyako ate ng'obudde bumuweddeko. Ne bamugamba bw'ova ffe tugenda kudda luddawa. Kati yo olw'okuba nti amanyi nti essaawa zino abamunoonya bangi bamunoonya ng'aseenene alina okubeerawo n'okwebuzaabuza naye ng'ate ekituufu akimanyi si alina okufuga eggwanga eryo. Munnange bamafiya bajjudde mu gavumenti bamuleetedde obuzibu. Wetwogeredde essaawa zino bagezezzaako okutunda mutabani waabwe Muhoozi Kanyirupama oba Muhoozi Laaga ne kigaana okutunda. Bamutunze mu Western bagamba twayanga ogu nekifiire twayanga ogu nekifiire ayina twayanga Muhoozi Kanyirupama Muhoozi Laaga ekyo nekifiire wo yo ono mutaka agamba yoko abakuganye ogu nekifiire kati abasajja mu West bagamba ogu nekifiire yo. So munnange nga tugenda mu maaso omusajja oyo bagezezzaako nnyo mutunda tekigaana. Kati kwe kuleeta omwami ono gwe bayita Ssekadaama wa DP Nobert Mawobe okuba nti ajja alekaane ng'embwa esudde ebyana mu kyolooni alekaanira eggwanga okwebuzaabuza ng'afukaana aba musi mukozi wa NRM okutuusa olwali tumukubye oluku mu mutwe ne tumutegeeza kati ne bw'anaaleekana kijja kuba kikola amakulu. Yatunda banne ab'omu Northern Uganda n'abaguza Yosete Basera mutano wa Kalekezi olw'okuba bali bagenda muwamba kyekyaviirako n'omugenzi Lokech okuba nti bamujja mu bulamu bw'ensi eno obuwoomera buli ayagala. Omwami ono ngenda mukomyawo ngende ku mboozi entuufu. Munnange nga bagamba nti okutunda omuvubuka ono okutunda ekitereke kino ekyagaanibwa the reject tulina kati kuyita mbasumba olw'okuba nti balina ennamba z'abantu abangi batandika babuulira enjiri ng'etunda omusajja ono oba reject product oba the wasted reject or the wasted product. The wasted product Muhoozi Kanyirupama Muhoozi Laaga bayise mu basumba babadde tebasobola kutuukirira muntu mulala yenna okujjako okusooka okuyita Pastor Wilson Bugembe eyayita Pastor okujja okutuula ne Maama Sadolini Maama Kizigo Lususu okwogera ne Bugembe amuliisa enjiri. Bugembe ekyamututte mu ofisi ya speaker Maama Sadolini Lususu
sikugamba nti yabadde agenze kubasabira oba nti ayinayo office yabadde mission enkusifu kubanga bateeseza ebintu byemuga twagala kozesa mu basumba musobole okutunda omwami ono era twagala muyite mu message nga office zino nkoloning nga batu bajja zitegeera bugera mugamba nga nabo gisimufungize oteekeddwa okwogera basumba banno basobole okubanga bapikinga message olwokuba nti omwami ono ne mukwegonza talina yamukwatira nsawo nga bwe tugaa nti amaanyi g'olujegere bwe bunafu bwalwo n'omwami ono yeefuula nnyo nti mugonvu nnyo naye katula keebisse okawulira buka mukulu olwavudde mu setteeserezo w'eggwanga ng'amaze okulaba masadolini maama lususu n'aganda n'akwata essimu ye n'atandika okukubira abasumba bano wammanga n'ababuulira ki ekyokkola essimu eyasoose yakubye era n'okusinkana yasoose kusinkana abasumba bonna abali mu Kampala amanyiddwa abanene n'abategeeza kiki kye balina okukola ate nga mukimanyi nti abasumba gano batudde ku G nti essaawa nayo yabika bakimanyi bulungi nnyo nti enjigiriza yaabwe teri ku mateeka enfunamu ey'ensimbi teri ku mateeka ebikolobero bakoze mu makyakya bugamba nga okuvuunika ennenge abaana b'eggwanga nakyo tekiri mu mateeka okubuulira enjiri etakwatagana na butonde bwa Katonda bwa bulya nakyo kiba kimanyi bulungi nnyo ebyobugagga byeddiza ebyobugagga by'abantu n'okusiriwaza n'okumba tutuusa abantu okuba tebakyategeera okusinza bonga abantu okusinga okusinza Katonda bakimanyi bulungi kimanyi mateeka yensonga lwaki mu ggwanga ery'omuliraano omukulembeze wa yagamba nti buli musumba yenna ateekeddwa okuba nga olina ekitono ennyo diguli mu philosophy olyoka ojja otandika okulogootana mbu osabira abantu wano Uganda olwokuba nti ababbi bangi okuva ku mutwe ekyennyanja kivunda ku mutwe kigenda otutuuka eno wansi ku kyensuti ng'envunyu zakiyiseemu dda so nno tukitegeera nti eggwanga lyafadde okuva ku mutwe lyetaaga kusuula busuuzi tuliziike tufune abakulembeze abalala kubanga bano abalimu tebaalondebwa munnanga omwami ono kyeyasoose okukola nga sinkana Pastor Bugembe nga sinkana bapasta banne omuli Pastor Imelda na Mutebi Kula one byafaayo bye si birungi nnyo era birumira biringa omuceere ne tuddako Pastor Kiganda one byafaayo bibisiwufu biringanga feesi ya gundi gwe mutegedde ne tugenda ku Pastor Serwadda one bimiruko bizibu nnyo kubanga bw'atandika okwogereza okuzamba embega nambaga gogogera tugenze kono omusajja omunyarwanda omuyeekera eggwanga lya Rwanda kubayita Pastor Sime Bujingo Bunyongo naye namutegeeza ki ekyokukola ono naye kyolekera Lunyengo omusezi agule Siyani nti ye abadde kuva dda ng'akolera muhoozi Kanyirukaba era nga n'ettaka lyennyini kwasumbira endiga zikwabuzaabuza abantu ettaka lino ekazi omundana kwe litudde ttaka lya muhoozi bulungi nnyo twamubuuza emyaka gy'osololeza ensimbi eziringa obugulu bw'eggongolo lwaki obadde tozimbawo ssabiro tanyega okujjako ssente ziteeka mu biwojjolo n'okugula emmotoka ez'ebbeeyi n'okwebuzaabuza ng'afuka anaaba kati lwe lukalala lw'abasumba bano abateereddwamu ekiboozibozi ekyokupromotinga reject oba ekifiire ekya muhoozi Kanyirupama muhoozi laaga era bwe mutandika okuwulira abasumba bano mu kyaki ez'enjawulo nga batandise okwasaamirira ng'obugege obukalo buli ku mudaala nti muhoozi mumanya nti emmandwa ebalinye ey'enguzi naye nga kye batunda bambi kizibu nnyo omanyi ebyambi bisekerwa nga gwogerega munno era saagira kuwulira osaagiddeko evvuuvuumira teryetantala mu nnyango basumba mmwe embalabula nga nena bwe gisimufungize kemugeza ne muleeta ekiboozibozi ky'omumpembe muhoozi Kanyirupama muhoozi laaga mu makereziya gammwe mu kyaki yammwe mbalayirira mba mwagala kumanya obukama bwa Uganda mutuuse okusabira emizindalo n'obutebe kubanga abantu bakoowu nange kamala okunywa mu butuzi nkiddamu basumba mmwe amanya gemmenye kabatande mutandika okuzunza engalabi zammwe n'obupale obwakunukira n'obusuuti obwawula ettaka ly'abantu nga muwooza sime mugenda kupromotinga reject lizi muhoozi laaga muhoozi Kanyirupama mutuuse okusabira emizindalo n'obuki n'obuti kuba bantu bakoowu kino nkiddamu bannayuganda ffena baagala enkyukakyuka tuli basiraamu we don't consume pork and we are the Islams we are against pork so however much you will change that pork into different substances we are not to consume the pork all we Ugandans who wish to get the peaceful transition in Uganda we are against the pork because we are all Muslims
if it is come to politics. We are all Muslim. Muhoozi is a reject, and we can't allow him to lead us over our dead bodies. So you pastors, most especially the pastors, Pastor Bugembe, Emerida Namutebi, Pastor Chiganda, Sirwadda, and Pastor Bujingo, known as Bunyongo. There, talk about your nonsense and promote Muhoozi. You'll get to know as to why the roster doesn't eat supper. Nchidam. Mwogere bozi byammwe. Mbu promotinga wano ekintu ekyo. Mujja tegera lwaki enkoko terya kyaggulu. Mumpulira. Mbaddamu nkabaddemu. There, go ahead, promote Muhoozi Kanyirupama. You'll get to know as to why the roster doesn't eat supper or doesn't take supper. You will understand the meaning of it. Mujja tegera lwaki enkoko terya kyaggulu. Oba lwaki enkoko teyenda kiro. Enkoko eyenda misana. Period kubanga eyagala bintu biri mwala byala misana. So mujja tegera lwaki enkoko teyenda kiro, lwaki enkoko terya kyaggulu. Ku bintu biri mujja kufunako kimu. Mujja kitegeera. Mwakihurira mbwenu. Mwakikyenda. Hope I'm very loud and clear, and this message goes directly to Muhoozi. Never ever dream or think that you are going to lead Uganda. There's nowhere. Constitutionally, you are not supposed to stand anywhere and not supposed to talk. You don't have the audacity to talk and take any activity in Uganda. You're non-Ugandan. And you are dense. You can't lead Ugandans. Point blank. Nyanza maso neyongeddeyo. Alright, but tuvaawo. Abasumba bano bonna baweereddwa omusimbi omuyitirivu okutandika okwogera ekiboozibozi kino nga batunda reject eno. Era bwe twogerera essaawa zino bonna baweereddwa omukisa okuba nti bagenda kuweebwa obukumu bw'enjawulo mu makanisa gaabwe n'ensimbi okuba nti batambula ebintu bino. Babaddeko mu State House e Nakasero, mu State House Entebbe, gye babadde boogerera emboozi zino. Mujjukire nti Yosef Tibahabula Tabasala Mudomo wa Kalekezi yeeraliikirira nti talina security. Olwokuba nti amawulire genfulumya ku internet yennyini aba yagabaddemu era nga bagateeseza naye nga fulumya nga bwe galina okuba yensonga lwaki bannoonya nkiddamu. The reason as to why I'm hunted on and away, it's because I get the information from the State House direct. So deal with it and I will expose you to the fullest. Mwabadde mu State House Entebbe. And you had a meeting with the first family and you discussed the issue of promoting Muhoozi over our dead bodies. So, meeting eno bwe yagenze maaso ne bategeeza Anita Amongi okuba nti asinkana Bugembe era Bugembe nakola kyalina okukola n'akitegeeza bulungi nnyo ba big boys okuba nti bagenda kutandika okuba nga bakola omulimu ogwo. Era Museveni we yagambidde nti State House zino sikyazesiga information eva bulungi nnyo. Tugenda tandika okusinkana nga bifo ebyenjawulo gye tubateeseza information eno kubanga information etandise okutiirika eringa oluguudo lw'Ekapicholwa olulimu ebituli kumbe oluguudo ensimbi baazibba. Era suggestinga nti bagenda kubateeseza mu hoteri ez'enjawulo mu Kampala n'okwetoola eggwanga lyonna. Kati ate eyo ojja kuba nga oli ku gajjo. Kasita ofuluma State House njogera teeseza ebintu ebyama by'okutta bantu ojja kuba oli ku gajjo. Kati ngenze ku information endala kwata kapapula. Saameka ye. Oh. Kati kubawo nnyo wano. Kansooke kano kabasomere mu Luzungu. And this message goes direct to Yosef Tibahabula Tabasala, the son of Kalekezi, Nsiyaleta Mzeyizedde Nsanga Bisibe. This message goes to you direct. Sir, you are holding that office wrongly. The person who was elected is Robert Kyagulanyi Ssentamu. And you are signing a lot of agreements. Because you are signing those agreements wrongly. You're in the long office, in long time, in the wrong country. You are in overstay. The person who's supposed to send all those agreements is Robert Kyagulanyi Ssentamu. Hope you copy this. Previously, so many times we've been watching the current president of Tanzania, Madam Samia Suluhu Hassan, visiting Uganda so many times, signing different agreements about the oil pipeline from Bunyoro up to Tanzania. This pipeline deal is worth $20 billion. Do you copy, Ugandans?
Previously, you've been watching or observing the routine visit of the current president of Tanzania, Madam Samia Suluhu Hassan, coming over to Uganda, and Museveni goes direct to Tanzania to sign different agreements of oil deal or oil pipeline, which is worth $20 billion. Does the parliament know about this deal? No. Does any Ugandan anywhere in different part of Uganda know that this pipeline is worth $20 billion? No one knows, apart from this Ngadabi. Tugenze mash. So as we speak right now, the agreement between the current president of Tanzania, Madam Samia Suluhu Hassan, the agreement and all the deals which they had together, I think anytime from now, those deals are coming to an end. Due to the fact that the leader of Tanzania, as we speak right now, she was promised $20 million cash in hand if she accepts the deal. Since then, the madam had been waiting all along for her $20 million to be paid, but nothing she had received since all those agreements they were signed. As we speak right now, that Tanzanian president, Lady Samia Suluhu Hassan, she was advised by her colleagues and senior citizens in Tanzania that, Madam, we wish to inform you that please go slow in any form of dealing with Yosef Baharo, the son of Karekezi. Is not an easy person to deal with. He doesn't pay respect to leaders because his mission is to use people after they are he dumps those people. As we speak right now, this lady is finishing the term of late Pombe Magufuli. She was advised that anytime, anywhere she's heading towards the elections, she will find it very difficult to be re-elected again in the office if she's still dealing with Yosef Baharo, the son of Karekezi. As she was waiting for the $20 million from Yosef to Harod, the son of Karekezi, and that man is nowhere to be seen, the lady decided to cancel the deal. As we speak right now, Museveni is very furious about the ongoing situation between him and the current president of Tanzania because the deal was cancelled and terminated. So, kankabadde mu Uganda mukawulira bulungi nnyo. Munange Yoseri tibahaboro tabasiro mutamu wa Karekezi nsi yaleta muzeyizedde wetwogerera gakaba gakomba anonye ensimbi alinga ngazi yatereka. Munange amafuta gafage gwanga agazulwa mitundu by'ebunyoro gambadde mugawulira nti amafuta gano bali bagasalira amagezi gayite mu kibuga Nairobi ni gagana bagatwale Tanzania ne bakkiriziganya. Amafuta gano diru yago okugatunda gonna galimu obuwumbi 20 obwa dola sijja zibala mutogwa nkubanga zijja kubanzibu nnyo. Munange diru eno y'obuwumbi 20 y'eddiru pipeline yaliko ensimbi ez'eggwanga lya Tanzania obeza omukyalo obukadde 2 obwa dola nga zino muweebwa. Naye Yosef tibahabula tabasira mtono wakale nga bw'atatuukiriza ndagaano ze kubanga sitaani tatuukiriza akakonda ndagaano ze okujjako okukozesa abakozeseza n'amala n'abasuula ate n'akwata abala kubanga alinga lubaale. Munange omukyalo n'alinze ensimbi wa nga seetu ezijja n'akuba akasimu kakamuga kuliko akawala k'emitenga muga the number you are calling is not available at the moment, please try again later. Bwe kaba tekoogedde kato kamugamba achiwe nankeegi banza olindeho nankeegi banza olindeho ensimbi ne ziri muhanda mwaka ne guyitawo ensimbi ziri muhanda tezituuka ensimbi ziri muhanda tezituuka. Kati munange omukyalo ono abakugumbya bufuzi n'abamuliranya abasajja bakulumu abamanyi ebyafa bya Yosef bamugambye munange tukubuulira ogenda okiwe ekisajja ky'olimu si kikyo kyali kya mukwano gwo Pombe Magufuli. Bannatanzania bakimanyi bulungi nnyo nti okukolagana omusajja oyo obanga akolagana ne sitaani kubanga bamala okukozesa akusuula. Ensimbi ze yakusuubiza tagenda zikuwa okujjako yamanyi nti kasita amafuta gatuuka e Tanzania ajja kuba buli kimu akimaze sina kindi ajja kwefuulira akutte kubanga okugwa agusobola. Omukyalo ne bamuwulidde ebigambo bino n'abitegera bulungi nnyo nga n'ensimbi zabadde abanjiza ebbanga liziganya okutuuka n'asalawo endagaano eno agiveemo.
kubanga banabya bufuzi nabasajja amanyi byafa bya Museveni amugambye nti muneto kikola nga Museveni bwali omukalukalu bwatajja buseera kiyasooka okukola okugenda Tanzania okuteekayo lukwano kye tuyita fake love oba fake kye tuyita fake love okuzimba isomero lyayita Museveni simanyi high school ng'olwo akafudda akanyeebwa bakasenda bazaana batanzania baga nti omusajja atwagala nnyo kumbe omusajja ono era atega akanyeebwa nga yeeteze bamuteguludde nkiddamu omwami ono yali yeeteze naye bamuteguludde yeetega n'akasomero akakasomero kaali kanyeebwa abantu betabege msajja atwa huyo mjamana anatupenda sana alafu watu wa Tanzania wanakujua vizuri wewe mzee wanafikiri wanakujua wewe vizuri wanajua historia wako wanajua we nani sasa mission imekufa alafu utafanyaje ona cha kufanya na inchi umeketi inchi si yao ni wewe Mnyarwanda pure sisi wananchi wa Uganda tunakuambia uondoka kwa inchi yetu rudi kwenyu huko Rwanda rudi kwenyu huko Uganda umefanya makosa mengi kwa inchi yetu lakini sawa yote utalipa tumeona wangi wameenda lakini wewe unajifikiri wewe mkubwa sana lakini dunia inakuangalia na sisi tunakuangalia unafikiri wewe uko na akili mingi lakini tunakuangalia vizuri kwa kila kona tunakuangalia sawa yote utaondoka mjamaa na ingi zingine za South Africa zinakuangalia vizuri unafikiri wewe uko na akili mingi lakini kila mtu anakuangalia vizuri na familia yako msifanye makosa mengi sawa itafika sijui hata mtapita wapi tumeona wengi wamekuwa kama wewe lakini wamekimbia na sawa hii kama tunaongea wako wapi speed control nyenze maso tugenze ku nsonga endala yino nga bwentero bagamba nti omwami ono ensimbi zimwe ku BMP era nga tazirina mulire ekintu kyemugenda okuwulira mukwate ku matubo gaba lukasinze mbambagambye kubanga ze information njibanga baweri teriko producer teriko editor simanyi teriko simanyi kisategedde sawulire tugenze mu maaso mubadde mukimanyi nti eggwanga Uganda lyafuuka nyumba ya namwandu ayagala yayingira kubanga teriko abuuza eggwanga Uganda lifa togge eggwanga Uganda lyafuuka kyenyinyalwa buli ayagala ayingira nakola nagenda nakola kyayagala wetwogerere sawa zino family yomumpembe Joseph Bahabara tabasala mutano wakalekeze nsi yaleta muzayize ensanga bisibe n'abantu be eggwanga bali fudde ekinabiro buli ekinabiro wambuli ajjana n'aba n'agenda mwali mu kirowoozezaako lwaki abayindi bangi mu Uganda mwali mu kirowoozezaako lwaki abayindi olumbaalootako nga baagala fuuka banna Uganda era nga ne Museveni alina ekirowoozo kino ekyobafuula eggwanga mu Uganda ne weewuunya nti ye ng'omunyarwanda asibuka mu district ki eno message njagala egende omusajja gwe bayita Frank Gashumba. Gentlemen, you don't know what you are dealing with. Whatever you are promoting, you are cheating in yourself. Whatever you are promoting, sijui nini camp sijui for Banyarwanda in Uganda. Simanyi vandumwe. Simanyi retreat. Simanyi function, you are cheating on yourself. The day is going to come, you explain each and everything. You know, sometimes people, they think that they're so clever. And you think that we don't know. You are a state agent. This day you're moving around Kampala in your Porsche car, giving out money to people on the streets. But remember, you don't have any permanent job in Kampala. If someone asks you, what is your permanent job in Kampala, you can't tell the public, apart from the office which you have, which you use as an office to con people. But I'm warning you,
The bavandimwe sijui promotion you are promoting is going to cause chaos to you. And go slow. Nakuoninga datowulira. Wetemera kabazi kuguru bawe kulira kabazi kuguru. Mu Uganda amawanga agalimu gonna galina ensibuko n'obuvo. A promoting abavandimwe bava mu district ki mu Uganda. Balina buvo ki na buddoki. Omanyi okwogera nnyo si kwe kusinga. Ate amagezi gabeera ga mutwe so si mugejjo. Oyinza okukola ekintu olwaleero gwe noloza tugosinga okutegeera naye nga ate abategeevu gye bali basirise. Ebiseera bisinga abategeevu teboogera basirika. Abantu bangi bakulaba. Abantu bangi bakutaddeko amaaso. Kino kankyogere n'obu. Abantu bangi bakutaddeko amaaso. Bakutunuulira ky'ovuga. Nenze ngamba weewa manda mu mbugo. You are pouring hot water into your private parts, Frank Gashumba. You are pouring hot water into your pants. Whatever you are promoting, it will backfire. Never judge a book according to its cover. Never, ever. Don't you think that Ugandans, they don't know what you're planning and what you're pushing? We know. You're a marketing manager for all Rwandese in Uganda. You are the marketing manager of all Rwandese in Uganda. And what you're promoting is going to backfire. And won't like it. Mind your business, do your business. But that thing of promoting non-Ugandans into Uganda, into Ugandan territory, it's a treason case. Dare go to Rwanda and promote Uganda stunts in Rwanda. Dare. Gashumba, I bet. Gende Rwanda, oyimire ku street ze Rwanda, otandika promoting ebintu bya Uganda, oyo Uganda mu Rwanda, ko promoting. Ngera abagina Uganda, ofuna igwanga li promoting ile Rwanda. Dare you. You think we are stupid? Gende Rwanda, cross the border is open right now. Go to Rwanda and start promoting your nonsense in Rwanda. Pick any tribe in Uganda. Go and promote it in Rwanda. And they tell Kagame that this tribe belongs to Rwanda. You'll hear what we call fire. They pick only one tribe in Uganda. Go to Rwanda as any in Uganda. Go to Rwanda with it. Tell Kagame that this tribe belongs to Rwanda and we are supposed to promote that tribe. Bosura ambaruka. Bosura ambaruka. Bosura ambaruka. Picking a gwanga limuli na liyogala. Picking a gwanga limuli okama mu Uganda. Oba otwala bateso basoga obatwale ki promoting Rwanda for one day. Ogambe Kagame tuli basoga abali mu Rwanda era baagala independence baagala kufuna ebyogera bya Rwanda. Oba Baganda oba bagisu twale gwanga limuli promoting bosura ambaruka. Your head will be chopped off immediately without hesitation. But you are here in Uganda yamming or yapping around promoting non-Ugandans in Uganda as if it's not enough. You think we don't see or we don't observe? Go slow. Stay where you are. Do your business. But don't promote what you don't know. Obugongo olujegerege maanyi gaalwo. Bannayuganda ebizibu bayise mbingi. Naye kikutobudde kijja buta. Nyinze masagala balwisa. Wetwogerera essaawa zino omwami Yosete Bahoro Tabasale Mutono wa Kalekezi Janet Kemba Bazi Roderick Rwabuogo Muhoozi Kanyirugaba Wepone Salim Sale ne famire zaabwe. Wetwogerera essaawa zino tekikwewuunyisa nga osanze omusajja Omuchina ng'alina passport ya Uganda ne national ID nga mutuuze wa Uganda atuludde wepo n'omuyindi. Munnange olugero lutandika beruti. Yoseeri ensimbi bwe zimwekubiza empi ne basalawo obutuuze wa Uganda babutunde ku mitwalo 2 gyokka ejja dola. Nkiddamu. Obutuuze wa Uganda butundibwa emitwalo 2 ejja dola eri Abachina wepo n'abayindi. Ng'omuyindi yenna agenda okuva India oba Omuchina agenda kuva India ng'alina obutuuze bwa Uganda nga national ID agifunye ne passport ya Uganda agifunye ku mitwalo 2 ejja dola mu cash. Bino ebintu internal affairs ebirimu
first family ebirimu era yensonga lwaki nti abantu bano balina amaanyi mangi nnyo mu Uganda bakuba emiggo bawa amataka g'abantu batwala business bikimu kibakola era nga ne Museveni akimanyiko bulungi tosobola kukwata ku muntu tosobola kukwata ku China kubanga order ever from above nga bala bantu batuze ba Uganda kitegeeza ki kitegeeza nti omuyindi omukyala abafunye passport ya Uganda ne national ID aina eddembe lirimu nga gwe munna Uganda okuba nti asobola okugula ettaka asobola okukolako obulabi ate nga li protected by the government kubanga babafunamu da sente emitwalo ebiri so buli muyindi gwonna gwolaba bwe po n'omu China balina passport za Uganda balina endagamuntu za Uganda nga batuuze abakakafu ku lwa government nga bazosasula obutuuze buno order yonna eva mu State House ng'ekiri kino bakifunamu ensimbi ebbya n'enkadde Yoseri mukulu Janet Wokubiri Odrek Lwabwogo Muhoozi Kanyupa Salim Musale n'abala era bwe twogerera essaawa zino ensi ezisinga obungi zirina amateeka agafuga abagwira ng'ensi ezisinga obungi omugwira osooka kuyita mu mitendera n'ofuna obutuuze buno obufuna bulimu emitendera era obutendera nyo ojja ogiyitamu nga tonafuuka munnansi era n'abagwira abazze olw'ebizibu bafuna kaadi ze tuyita refugee status oba cards nibasobola okuba nga bakutambulia kwabo naye mu Uganda ensi yafuuka nnyumba y'abannakiyombekedde buli asanga yagiyitamu era bwe twogereye ensonga lwaki nti abantu bano abayindi n'abachina ensonga yaki abayindi n'abachina batulugunya bannayuganda okubula bakubanga ekyokuttale nga tewali aboogerako bano ekisookera ddala bano tebasasula misolo bannayuganda basasula emisolo ekyokubiri abantu bano bagula ettaka ne babbiramu n'eribya nnansi ekitakkirizibwa mu mateeka bano baweereddwa olukusa okukola buli kibaagala kyonna mu Uganda kubanga balina obutuuze obugule era baddembe okugula ettaka n'okusengula bannansi ku ttaka nga nenda bugisi mufungize kubanga buli kimu bakiina era baddembe okukola ebikolwa byonna bye baagala ng'ensi tebakubye ku mukono kubanga omusajja yennyini ye nannyini nsi ate yagitwala kyagenda okukola kyekyo nsembyayo ne security alert mugiwulirize bulungi nnyo security alert eno eri ku bulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu muwepo ne empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wokubiri ntandise bwe nti gye buvuddewo katono ssekamwa wa poliisi omukulu Fred Enanga yavaayo n'ayogera ebigambo bino wammanga nemmwe ne mubibuusa amaaso n'amatu mujjukire n'abagamba nti obuvo n'obuddo bwa Yoseti Bahabura Tabasalomutanoakaligi tebumanyikiddwa akimanyi nti muyeekera era Uganda esobola okuteekamu obuyeekera bwonna obumujjako kye yakola neesooka buli kafu konna n'ateekayo abayeekera asobola obusobozi pesa limukolere omulimu gwe lyagala nze nno ekinnoonyesa si kyekirala kwe kujja ne ngamba w'amawulire era ne nnyimiriza ebintu bingi nnyo ebadde bigenda okolebwa mu Uganda musonyi mukato wotwogerera essaawa zino Yoseri Tibahabura Tabasalomutanoakaligi alina enteekateeka ey'okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu muwepo ne Ssaabasajja Kabaka mu ngeri etya olw'okuba nti emitendera gy'okuba nti abasajja bano bawoonya obutwa emirundi egisinga obungi nga ne Ssaabasajja Kabaka mumulaba tannabeera nnyo wambavu mu ngeri gamugyamu y'obuntu era abamwogesa amaaso ku lunaku olw'omukaaga nga agulawo emipiira egy'amasaza mwamulabe bulungi nnyo nga tannabeera nnyo wambavu mu ntambula wepo ne mu bikolwa bye era ndoza mwakira birunyi nga amagye mayitirivu nnyo agamwetoolodde kino kye mbagamba nno nkirinako n'obukakafu nti n'ababo abali balina omutambulirako bw'atuuka watuuse amagye gamwetoola bano babeera n'emigemera wala ng'ate mu buwangwa bwaffe omusajja omukulu era afuga obwakabaka bwa Buganda takkirizibwa kusembera dde omugemera n'akamu kubanga akalombolombo tekatukkiriza kusemberera migemera wala okuggyako amafumu agajjajjaffe engabo ezikuuma obwakabaka waffe wotwogerera Yoseti Bahabura Tabasalomutanoakaligi yataddewo akabinja ke bayita UCFC akabinja kano bakayita UCFC akabinja kano omulimu gwako nabagambye nti Wasanya Kano Charles Peter Mayiga bamuwadde omulimu ogw'okuteekawo emikolo egy'omujjirano eginasobozesa empologoma ya Buganda okuvanga mu kisaka gyeneebeeri oba mu kisi gyeneebeeri esobola okubanga egenda ku mikolo gino muno mumujja okuva akasambula oba mumujja okuva akazaalabulwa Ssaabasajja Kabaka basobole omujji kubanga ajjukira mission eyaliwo nga badde akyali mitala w'amayanja yabadde ya butwa eyo n'engikuba n'engisaanyaawo era olutalo lwabadde lwamanyi nnyo mu State House olw'okuba nti mission zaafudde busa nzako bateko mission endala ekibinja ky'abayeekera kino mu kiwandiike bulungi bakiyita UCFC kye bayita Uganda Coalition for Change ekibinja kino Yoseti Bahabura Tabasalomutanoakaligi yini yakyeterawo naye olw'okuba nti mulungi mu kwekweyo yasoose n'avaayo n'akitegeeza bannamawulire
era ne sekoma wa police najja n'akyogerako nti bakakwata abantu abawera abiri mu omwenda nga beekuusa kabinja kano naye ekituufu kiri nti kabadde kutegeeza kyetuyita okukuba ejjinja mu kisaka okumanya ki ekifaayo bayagadde bajja babategeeze nti akabinja kano gyekali era bakutteko abamu naye nga balinga babagamba nti akabinja kano gyekali kagenda kukola ebintu bwe bibeerawo temwewuunya nkiddamu copy this information right Yoseri akola ekintu kye tuyita kuba ejjinja mu kisaka owulire ki ekivaayo omwami ono akabinja kano ennanga bwe yazze n'akoogera kwabadde kuba jjinja mu kisaka nti kyonna ekikolebwa akabinja kano kireme kubeera mawulire gye muli nga mukimanyi era akabinja kano kabe nga kategeerekeddwa nti kigenda okukola ebikolobero bino ebyokutta Kyagulanyi ne Kabaka bakayita UCFC Uganda Coalition for Change akabinja kabayeekera kano kateereddwawo Yoseri Tabasolo tamu n'akalekezi akabinja kano kasasulwa Yoseri Tabasolo mutono w'akalekezi n'abakalimu bonna bakontrolingibwa State House mujjukire master plan w'obuyinja buno ye mukoddomi we gwe tuyita Henry Tumukunde eyawasizza muwala we ye masterminder w'okutega bomu n'okukola obuyinja bw'abayeekera okulemesa gavumenti ya mukoddomi we mu ntebe akabinja kano nno gye kagenda okukolera emirimu gyako era n'ebitundu byayogedde bibino wano wammanga bagamba akabinja kano kalina ebigere mu Luweero kalina ebigere ekibuga kalina ebigere Mityana Kasanda Wepo ne mu Kikandwa era akabinja kano bagamba nti nno kalina okusinziira ku information gyefunye ey'omunda nti mission yaabwe yakugjawo Omutanda Wepo ne Robert Kyagulanyi Ssentamu naye bagamba ekigambo kimu mukyatuulira ano nga twogera era nga tulasana ng'abaana bako temulowooza tetulina maanyi temulowooza tetumanyi kyakkola ekyokukola tukimanyi naye tetwagala kuyiwa musaayi tetuli bakanywa musaayi naye nabagamba ekintu kimu mukijjukire bulungi nkyakyogera agamapeesa 2 ku dayisi gwe bayita 6 nkiddamu tukyali ku mikutu guno twogera naye agamapeesa 2 bwe tuba tuzannya luddu ku dayisi gwe 6 bwe tuba tugenze mu chess agamapeesa 2 kwe kuli bishop ne queen nkiddamu agamapeesa 2 bwe tuba tuzannya luddu gwe 6 obekkene ku chess abera bishop ne queen nkulayiriranga ne Katonda mpulire ebigambo bino mbyogera agamapeesa 2 kemukwatako erimu ngalo zino zirabe bande zikote bwetu zijja kuba zigguse bwetu jja kuba tetukyalina option kujjako okugula obuguzi tuti nga bwolya nti emmotoka tabba eggulidde nti kati esimbudde nkiddamu agamapeesa 2 bweba mu luddo gwe 6 obekkene bwaba chess bishop ne queen abamanyi emizannyo egyo naye nkubuulira Yoseti babula tabasala mutwana w'akalekezi ne muzzukulu akyali mu ntumbwe z'abaana bo ajja kino zaako good enough you know in 1986 it's not you and your fellow mafias who fought that war, it was Baganda. This is to remind you the Baganda and the other Ugandans, we are not stupid. We know it very well that in 1980, it's not you with your fellow mafias that you fought that war. It was real Ugandans, more especially by the Baganda. They fought, they financed that war. After the climax, you killed them because you thought that thereafter you'll get misunderstanding with them and they will go back to the bush and do exactly what you did. That's why you cleansed them out. You wiped them out. But we, the grandsons, we know the history. We know each and everything. Bear touch on those two people. Just this is a reminder. 1980, it's not you. It's not your son of a bitch, Mohos.
It's not neither your wife, the assassin, who went to where. No, she was in Sweden eating pizzas, rearing those 3 kids, the son of Tasadan and whatever. There were the Baganda who went and fought for you, and there are Ugandans who fought for you. So dare touch on those 2 people. You won't see us again on social media. No. We are watching. You send your spies here to look for me to kill me. I'm not shaken. And you don't know, but you'll get to know. Tell your spies to leave before it's too late. Because all of them are documented. Hope you know that. And the investigations are still taking place. They're still in Istanbul looking for me, I know. But go slow. But dare touch on those 2 people. You'll get to know why the Loster doesn't take supper, doesn't eat supper. And you'll get to know why the Loster doesn't have sex at night. Watch Kenga, watch Tegera. Watch Tegera Mbwenu. Maximum respect. God bless. I'm out of here. May God bless Ugandans. Stay safe. Tusikanonda kolarona mukama bankomere. Mwena. Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewaffe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.